hug. Saçma. Hala çok mama dedi şey. Hatta asman. Kansuyo mpulidde bulungi. Nkyakkuba nnyo ate kyali ntandikwa. Wolimanya nti nakoowa ojja kukwata ebyodde wamu. Ye ogenda twala ki? Wajja na ki ng'ojje wange? Olina kiwayita nyabo oba nkuwaayidde? Kwegairidde tonangira sigana sirina kye najja nakyo naye njagala ojjukire si yegwe wanjija ewaka wansanga ewaka ndya emmere wansanga nga sirangirwa naye olw'okuba nti omwana abuze kwe kusalawo ojolonge otuseeko omuntu ali awo atetegeera. Nzijeko waya. Saagala onzijeko waya. Ekyogamba nti nakujja wamu ekyamaze wakawanduka na buloozi gwe saali kwagadde. Wanduka. Ddala wakati mbalabalamu ddala omutima ogwakwagala nakujjawa. Nyabo muloga. Gwe ne maama wo ye muyinza obutalogamu abaavu. Muyinza obutaloga. Embadde nsaba omuze maama wange omugye mu nsonga zino kuba ne wali okijjayo teyaliiyo. Owuliriza lwaki mmujjamu nga yakuzaala ye yanzaalira ekizibu. Sikati yakuzaala singa mbonaabona naawe era naye yafuuka kizibu kuba ye yanzaalira ekizibu. Kakubulira ekisinga okunnuma nze kola nsobi n'otandika ojjolonga maama wange bw'otyo sigana maama wange yanzaala naye ate tekyetaagisa mubumaze abazadde abantu bosiina n'omu bwe nali mpisiza mu maaso naye ate gwe n'otandika ng'ovuma mmange mu butuufu maama wange ne mala mugamba ebintu ebyo ayinza n'okutuka omutima n'agweri naye amazima sigana siina wakulaga naye nsaba. Pretty ekyali ntandikwa. Maama wo ogamba nti kikuluma nti muvuma anno ntandika butandisi nkyamuvumira ddala. Oyo Nazali yanzaalira ekizibu nkyamuvuma era ekyali ntandikwa sinnaba nnyabo. Kali analya n'okukuba essimu ng'asaba anti naye aliwo okusabiriza. Singa ali bulungi singa ansaba kugamba ne maama ne yafuuka kizibu gye ndi ndabiri omwana bye ne maama wo wabula mwana. Gune woneekaabya obukolimo bw'enkoko tebutta kamunye. Nkyogedde sigenda kiddamu kwate kuba ova ewange olabe we nnaakunoonya. Mayiga bambi nkusaba tongoba sirina gye genda kudda nkwegayiridde. Pretty nze mbuuza abasajja baggwayo lwaki onneesibako? Obutuufu ow'ewaka ekyalo kyonna kimanyi nti nno ndi mufumbo ngenda kukwata nti embugu yagenzerawo ewaka nga nabewaka. Pretty ojja kuddayo lwampaka owulya maama wagamba ani nti ngenda kukwana nga otalina gwe wagamba era oba okwata ekkubo oddeyo eri agenda kubuuza lwaki wakomyewo. Nali nkuwasizza nakuwasa mu butongole oba bibadde bya kiyaaye.
Oyiga bambi mama wange agenda kufa akajja kuba puresha singa ndabanga nzize ewaka oba nkwegayiridde. oba afaafe yanaaba asoose owaye onkuba maama we yanaaba asoose okufa. Singa tolina mutima, Ffe twafiirwafiirwa singa dda nnyabo nze walinawo tombuulira toŋŋamba. Ffe twafiirwafiirwa dda. Maama wange agenda kutuka oba afaafe tunaba tumuwonye ogwo ogunaaba nagwo gubuddewo. Nkyakuba nkyakuvuma nkyakulangira mpaka olikwate kunodda muneze tonfuukira kizibu onfuukire kye baawalula nze musajja nze kamunsi. Nange nejjusa nga wejjusa nange wenejjusa. Tolina nansonyi kyogera nti wejjusa. Olina kyofiiriddwa ebbanga lyomaze ewange badde nga badde onfuna bufunyi. Kikyofiiriddwa era nze nfiiriddwa. Nyabo kikyofiiriddwa. Olina byewasuula nti bikusaze n'omutunuulira n'amaaso ne gakuluma. naye Mike kankubuulire, singa tewali gwe kunjija osanga atirisi nandibadde bulungi. Kati omaze okwonoona fyuca yange, omaze okwonoona obulamu bwange, essaawa nogamba kudda waka. Nze mbuuza fyuca gye nnyononye yeeriwa? Nkuzaddemu mwana nakujja kusoma nti wali osoma fyuca ki gye nnyononye? Tolina nansonyi ne byogera gw'oyonoonye eyange. Singa nafuna omukazi ategeera olwo singa nina abaana bameka? Singa omanyi sente ze nnina naye okuva ewajja buli kimu kyagootaana. Kyokka nno Kaloopa yaŋŋamba omukazi oyo famire yaabwe ebisiraani byereere saawuliriza. Kaloopa singa nakuwuliriza. Saali kuwasizza. Kituufu oli mulungi naye saali kuwasizza. Ne mama naye agire ddala naye muwase. Yeekaabya. Nze tonkaabya buziga bwa kirogo. Nkugambye tonkaabirira. Ensirisa. Oyagala kuba bukubi kati okaabire ddala. Nedda ensirisa zigenda kuddamu kaaba. Ekyamazima wasomako naye? Ambuuza wasomako? Kweyetegeerayo tosobola kubanga wasomako ggwe. Tosobola agannyabo. Waliwo kanootanzaalira maama. Walizadde kyekyo. Ndowooza buli lunaku omwana we yalisembyenga. Anti bagamba ekiseera ekisinga omwana atwala mbeera za maama we. Maama si kyayo. Twandibadde njagala mwana owuwo omuleke. Kambeereewo gasiina mwana owuwo omuleke si kyayagala. Naafuna omukazi ategeera n'azaala omwana naye gwe nedda. Omanyi lw'osenjereere.
losi waliwo n'otanzaalira naligasa ebizibu bibiri ekyamama n'omwana Omukwano gwange nti oyabera kulanga ati ompagirako ku bintu by'enzigi n'amadirisa oyagala katanda oyagala kalisingo oyagala kaddeeka omukwano gwange ate ensonga ezo beera ng'ozinkwasa nfunirako ezo enamba z'essimu eri 073524198 ne 0752684554 mukwano gwange tusobole okubeera ng'ensonga ezo tuzikwasaganya bulungi tutuukawo ku sayiti yo ne tupima omulyango gwo oba eddirisa lyo netusobola okuba munaye nga tukolera oluggi oba eddirisa ebifiitingamu ogwo omulyango gwe wayagala si kubanga ate tutuuka nga omulyango oluusi munene ng'ate munnanga oluggi tuleese lutono ate nti nokudda mu kufunza mulyango nedda tupima ekyo ekintu ekifiitinga mu mulyango gwo ti ate oluggi lunene simanya oluggi lutono omulyango oluggi lunene omulyango mutini ate tusobola okuba nga tugutemaatema mukwano gwange tetubikkiriza tukuba ekintu kyennyini ekifiitinga mu mulyango gwo gwe munnanga owa sheero ntukwasa omulimu gwo gw'okuserekera sheero yo tukukolera ekkanuba ate munnange oleme kubeera ng'ate ojula mu nsonga ezo. Big Rich Junior School somererizo okunazaako omuzadde nnako lisangibwa mu tawuni y'Ensanje litwala abayizi okuva ku nnasale okutuuka ku kibiina eky'omusanvu abawala n'abalenzi abava waka n'abasula ku ssomero mu byenjigiriza tuli wala mu secular ne theology kati abayizi baakubangula mu poetry bakery tailoring decoration nga n'ebyemizannyo tubissaako nnyo essira okutumbula ebitono by'abato litudde mu kifo ekigazi ddala era ekitegekeddwa obulungi entambula ebisaawe swimming pool na buli kalonda yenna abaana gwe beetaaga ali ku ssomero omuzadde leeta omwana kubanga abasomesa beebo abagwanidde okubangula omwana w'eggwanga okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso ku ssomero omwana bw'asasula school fees ebisigadde byonna byerabire tewaliwo kyogenda kuddamu kuleeta byonna obisanga ku ssomero.